Kali, mwebali nyoko wanga mtu kumbelida, nze wa Emmanuel, tuliku Uganda Night Time, ngabili jo, suwiri amali mulu jinyo. Mwebali kumbelida biasi loaded, ngabili jo. Mbeda wanga tukukenza kubi njipi, kubi ita item. Nso nga ngabili ziba za atambu demu. Nso nga zidi wawo, nso nga za msezi. Nso nga za bamwewe, si nyangu. Wala vitu konde, chanyo se mbasezi. Hei, mbibi tu mbibu msezi. Gwewe nizo mbibu mzakatisi. Umajiza sinja kuli. Nakundako tugenda fena. Ani? Muntale zindako. Nize mkwole okunsa mbaneka. Gumile likonde vyo. Mwela chinamoro chimanji kutu. Echili huu. Mwela ya kubanze katazi tenu. Ema anze nkuze mpulida hawa sisi. Gemazi wa matofu. Kwa mwali za kuwa mwalido? Aha, hivyo. Simaba musimaba mutangu, simaba tambuza wa ntu. Bitu vinje mwela. Mwela mwela kumbula munga. Nse jina wana binali. Na yes, simufuna anga kukumula wako na maso gange. Atese gomba. Wabajari. Sifuna anga. Anyway, sija na bigi. Basta tuge na meofena. Neda se. Aha. Kumanga, ebintu jebili mwusi. Osaka. Ila sivi wakanya. Ebintu jebili mwusi. Kakati, nga sinu bagenda wane lifestyle media. Bagenda kuatide mikoro jo. Kuba kunamba yedi kuscreen. Uganda lifestyle eri under lifestyle media. So ya connectinga na bakula ba mu lifestyle media bakwati de mikolo jo. Abedi gawe kirefu sali baba ayi mchintu. Na basigate ne bashooting ebintu. Kale, kakati. Ya otamikire wa. Ensonga za mwebe bado zikubira bulungi. Ngokola chimu cha kwekweka. Kambuze chisoka cha byonna. Magandazi. Tujia kutoka magandazi wa ya settingi da. Magandazi na yali musezi. Chesama nya kutandi kwati magandazi yali musezi. Magandazi na settingi wa teba anzitileo. Kati magandazi wa simu. Yaga anakuwa na mfamilia ya musezi. Neji biyata andikila magandazi ya rea gana nani. Neji anati. After some good time. Na akuwa na nami wa magandazi mwewe. Abo kuchalisa kwa chaso kwa gari wa magoba yoni. Kwa sifanya gina kuchalisa dako. Yibesa anga ni magandazi. Nga mfumbo rote, aino mkazi janate waka, na mkwana. Mkuzunga zunga nagwa mbasezi. Ebisele wimu, chichiwa ito uta terira. Uta vila mumativu na chuo jina. Mpulida. Nti ebisele visinga omuntu osobola okubeera ne mchalao, oso okubeera ne bao. Obula nga ngulaba, biali nate bikumala. Oba ngulaba takumala. Oba ngulaba. Mutufu wali badofu ne chikolachi. Aba amusinga ko. Na ye nge chitufu chiri nti omuntu oyo yakusana gwino okubeera naye era Katonda gwe yakola chi. Gwe yakutondera gwe yakuwa. Nyo lokuba nti mitima jaffe si mitebenke. Mitima jaffe jiwanka wanka tejimatira. Era wesanga tutomera nyo lokuba nti olusa batutebogera. Nti oli asolo okutomera ebisenge nga mukaga. Nyo lokuba nti munaitagadde ku Yesu azana ku kwani kabuzina abwe nasirika na afira mulinga chi ne bamubusentebo ne bamumalawo ne bawulya na atunda bino na agaba biri byonene esanga tebili successful ngatali successful mwe byarubirira ne olo kuba anti tasho akujana gaba nine episode chino na chino na chino eba tuna ba confessing ne basirika we batulin sentene zigenda nasirika we ngatali na kwanza chi gamba kono ta chikame muchala we kubanga obsessed singa muchala we yabera mukwanu ko na inga to chimugame ti akawala kakoze chi kanzi bi tochigame muganda waje kugamba badono nyaji. Tochigame kugamba ngoiza chiga ko mukwanu ko. Wabula atenga naye uja kutyo okuyita fala ngo kulalasa. Noku gano sirikire chi. Ikizibu cho. Nakaka wala nikanigi naka kola chi. Kagenda so ebuse ebisere bisinga obutamatira kugamba okubera onge mitima ja feji wanka wakate katonda bwetu ya tutonda. Naye gwe kenyini gwe inokola chi. Okweko mako noku controllinga no manyati a nyina koma wanu. Kino sina chikola kino sina chigendamu. Nebisebe singa abantu abaine mitime ejo nga tebasoa jiko mako. Bebesanga nga batomedde olina ayingi na ayingirira malaya ne juice zeyo nga atomera ki malaya. Na ayingirira omubbi omufere ne yesanga nga atomeredde eyo. Kwa wano kungu tosoa kumanya, eto soa kulaba. Abantu abasinga abamulungi nnyo n'abakyala bano n'abami abamulungi nnyo nga tonna manya biki bimukwatako obanga tonna manya munda awe. Wafanana. Wabula customer lo kubeda na hivu. Wanga, ubisee msinga na darakati edda. Edda batuwa wa sangangu ulitamanyi mungu. Na chimutuwa ilumu waka nga mula mboko lachi. Kukutimanyi. Kumanga ja,
aina bibamu gamit kino oyinako isabwe ekyo oyinako isabwe najanga aina kiri kye bamutaddeko kati agenda okujja otruka lazize nga abatulusi bemanyidde nga basobola okwetereza negative sides nga abantu bakyasobola okwegumiikiriza olio abeera weeks bidi na ataniko okujja otruka lazize nki entuufu ate tuchaina budde ate mchecho tebagatulisa kati obwo budde bwe mutayina Yesu ngolwa kitutomedde nnyo mulambo enseno tutomedde buli abantu batomedde baina enkofu baina ebiwundu baina ebikuyiro ebya okutomera okwo mu mukwano business n'ebirala kwegamba buli wotatebenkera mu business ojja kutomera sente ojja ziwa wotakola ki wotalina kugenda buli wotatebenkera mu mukwano ogenda kutomera abakazi oba abasajja wotalina kukola ki kubeera nabo buli wotatebenkera mu kulya ogenda kulya n'ebitakola ki n'ebitalika buli wotatebenkera mu buli kimu wetaaga obutebenkevu n'obutawankawanka Janati bwamala kumanya nti bawe magandazi bongeraganye baganye kukanya nooza namugamba yeye osanze okwana wali sijja kwenda wala nnyo kangendera ngefumbirwe mukotemiwo njo kwanyo mukazo jenga ku mikono ngosanga ekikulumi kakati kine kizibu kiri side zonna naye kisinga kubeera mu bakyala ekintu kya revenge mu bakyala kyekanga yebaana baliwo omukyala yenna kasitazuula bba nti alina omukyala omulala ebiseera ebisinga resort yaabwe esinga nange kankole ki era bamanyina okwewola nga bakyali bonna kendi kusanga n'omukyala omulala nange nga nkola ki nga nkikola kakati embeera eyo bambi batomedde nnyo kubanga abasajja ekikulu kiri nti Emma okutomera kw'otomera ate omukyala si kw'atomera oba muwala oba mwannyoko nti gw'osobola okutomera ebisenge nga mukaaga oba kumi n'onubuka naye n'oddawo kangambe nti sikiniyo neekola ki neddawo n'otaba nga atatomeranga nako wadde naye omukyala kasita atomera ebisenge ebi aba atandise okuyeba oba ntegerekeka nti olabira ddala nga ye embeera emuyiseemu olabira ddala nga waliwo ekimubulako olabira ddala nga asebengerera olabira ddala nga asiiwuuka olabira ddala nga wa aina ekizibu ekiki kuba omukyala singa bukeera ekya n'azaala mukyala musajja omwana asooka n'azaala mu wookubiri musajja omulala oyo atandika okuba nga akola ki avaako era atandika okuba nga takyafiitinga kubanga alowooza ngende ku wookusatu nzaala abaana basatu musajja basatu ab'enjawulo nga tekikola ki nga tekijja watomera ono nga mulwadde guba gujabagidde kwegamba nti abakyala bambi okutomera kuno kubayisa bubi nnyo kubanga oluusi n'emyaka gyabwe giba mimpimpiko egitomera kubanga omukyala atomera okuva ku myaka 18 waakulidde paka ku myaka ameka kasitasukawo ate aba kyatomera ki naye gwe omusajja ate osobola okutandika okutomera ku myaka ameka kati nti okutomera kwe bambi kukoma naye ate kubayisa bubi nnyo kubanga aba alina akadde kaki ak'okwetereza ate n'ebinubula ebibi birabika nnyo nti omukyala azaala basajja basatu ab'enjawulo mutuufu kirabikiranda nga kiri wiyad so nga omusajja asobola okuzaala mbakazi mukaaga naye ate n'asigala nga talina kyakoze ekyo kyabadde nga ne society terina ngeri gyekola ki gyemutunuliramu naye omukyala azaala basajja aba society bajja kutandika okusongamu emimwa bajja kutandika okusongamu enwe nti okutomera kwabwe bambi kubakosa nnyo ate kwa bbanga ttono ekikyali ku basajja kati ebiseera ebisinga nti abakyala waagenda mu revenge revenge jukira jikozesa busungu era gujja okusanga nti omwami wange anyiiziza babeera mu nju ayinza kuwa booda ayinza kwabaleetera emmere ayinza kwakima amazzi olw'okuba yali awo obusungu bukoze ki bumulinnye ayinza kumutwaleetera ebintu kugamba zembeera zaabwe nanti kakati nange kamulumi ayinza kuwa usiboyi ebintu webityo kakati ebiseera ebisinga olw'okuba kikozeseza busungu olw'okuba kikozeseza kwesasuza buli biseera ebisinga ku lwokola ekintu mu busungu tekiba kirungi buli w'osalawo mu busungu tekiba kirungi era batugamba tosalawo mu busungu tosalawo mu ssanyu lwaki oba ogenda okusalawo kigenda kuba maaso kigenda kuaffectinga ojja kikola obulumi ono yes osobola okuba ng'omulumiza naye gwe kenyini ogenda kutuuka mu maaso wejjusa ogambe naye kakati nze nzenna ate akantu kali nali nkanoonyako ki oba okitegeera just kiri kyakuliko nti weesasuza naye gwe kenyini ojja kutuuka wejjusa ate munaye wali olowooza nti weesasulizaako yakulemereko ate ng'oledde wakikola dda wakikola tolina ngeri gyokyegaanamu ekirala ekyali wano
omukuru ono magandazi omukazi yamga yikuba okusa ku magandazi omukazi yamegalira nga nduza janati yetereza nga aganye nga alemete kota jya kwagala kino janati nga yo kugamba magandazi nga yo omuntu ate oluvannyuma feeling egamba nti why akitegedde omukazi gwe yafuna musezi nasalawo amuggyeko agenda nnunulayo omukazi oli anoberayo amuzze ekirooza era kijja kijjawo amangu ako ate ebiseera bisinga buli obwengira mu kintu tomanya okizuulire kati nga wegambye nti okutomera nti ye yagala akyuse awankawanka akole ki akyuseeko bafune ku gundi endala n'atomera kati akizuula luki n'amanya nti mutuufu mukyala wange yali akola ki yali asinga yali ategeera yali tali mbino kati olwo obwongo bukudda kyekiri kigambye nti abantu otomera naye obwongo bugenda okudda nga toluusi ekintu kyayononeka tokyasobola kizza kati omukyala eyafumbirwa masezi yagenda okirowoozaako nti naye mutuufu ndabika natomera nekiyinza okuba tekikyasooka oluusi bamusaladde ebitambo naye akola ki akirimu kati gwe naawe ogenda mbalalu oluusi naawe ofuuka omulalu nga tomanyi nga tokyeyinza ogenda okulooza nti nveeyo nga ololuka dda ngeno mubantu tokyasobola kudyayo ekiseera zange olina kubeererayo ddala kati ebiseera ebisinga kati magandazi agenda okulaba nga mutuufu kigeza mukyala we alabira ddala nga yakola nsobi okumuddukako okwenda kati ate n'agenda okulaba nga bambi olw'okuba nti yakola ensobi n'amwendako ate n'alaba nga ate naye yakola ekyobusiru n'agenda akole ki arivenginge oba akole ekinaalumyani magandazi ate naye nayesanga akoze eki kati bombi besanga nga batomedde kati nga bonna balina okukola ki okwetaasa n'okwenyulula lwakuba nti omukyala ate ebiseera ebisinga omukyala wagenda agenda woloseero dani omuki omusajja era omukyala wagenda wafumbirwa omumpi ebiseera ebisinga naye afuuka muki so ate nga omusajja osaba mukazi nga malaaya omukyusa ebiseera ebisinga okola ki omukyusa nadda kati nti abakyala oluusi bagenda bose kati ye oyinza okwesanga nga janati yali agendedde ddala nga agenda kutandika nakukola ki kola bikolwa ebyo naye ate magandazi yalaba nga atomedde akomawo akuba ki enkyukira kati ate asanga nga atono yatomera kati ndooza alowooza ati akyasobola okukola ki okumutaasa wekiba kisoboka kisoboka naye ate omuntu nga mutuufu ekintu kimuyingidde ebiseera ebisinga olutalo olusoddulwa n'obulamu bwo bwonna nga tekiggwa kati ebiseera ebisinga twegendereze nnyo nti ekintu kyoyingiramu oyinza okiyingiramu ng'asaaga naye okivaamu olutalo lw'oyinza okulwana tolumanyi era ebiseera ebisinga wesanga nga obulamu bwobusinga obumaze olwana lutalo olwo lwotamanyi oba lwewayingira ng'olaba oba lwewalemerako oba lwali bakutaasa gwe n'okalaatira okole ki oluyingiraekibuzokirala families ezimu lwaki emizi ezimu tebagyesonyi olinaga nti bano basezi nekibabeeramu obulamu bwe bonabona tebasobola transforming omuze guba muze omuze guba muze muve kuzi abantu twawule empisa n'omuze emusobola okuba nga obadde okuzuuli mwana mulungi waka wabula n'oyingiramu empisa z'okwetoola oba okitegeera n'oyingiramu empisa z'okwetoola obubabba obuntuntu gw'oba osobola okutereera mangu ennyo kibooko oziizo wayiwayi ng'okoze ki ngoze mulayini naye omuntu ow'omuze omuze guba muzaale kyekisookera ddala oba egutamuzaale guviira ddala buki buto kati omuze gwe guba gukuze kizibu okugujja muntu kizibu n'oluusi okuba nga tekisoboka ekyo ky'okubuulira mazima omuze omuntu gwe gunvudde ng'aliwo ati n'omuntu azaaliddwa n'omuze gwe kizi kubanga abamu bamize basikira misikire nosanga omwana yali mubbi ne taata nakola amini taata yali mubbi omwana naye nakola ki kati oyo teziba mpisa guba muze nga gukoze eki gukuze naye era kyovola nti ebiseera ebisinga omuntu taata ewaka oluusi afunamu abaana abamufaanana ki embeera empisa kitegeeza akizadde buzaaza ate akuze nakyo kati ekitogenda kimugjamu okugjako nga egambye nti empisa zino abantu ze beyingizamu obeyingiza empisa zaakakati yatandisa ate okukola kino yatandisa kino empisa kulinga kusoma nti asomye kafunye diguli mu kino kitegeeza kati mukugu muki kitegeeza n'empisa osobola okugifuna ate n'ofuuka mukugu muki muyo kakati ebiseera ebisinga empisa yo esobola okusiimuka n'evaawo
Nchi usolo kweyo gambati haya nende ingini ya nesigi na kula wachi. Mwengine. Nchi sazamu nga sinjabu kula nuwelekeleza. Yeah. Kutuka netisa ya natucha juke ya miwakuli wakula chini wasoma. Miwasoma. Na ye chintu chokuli demu wabanga ema tutelukula wano. Wala waluwe bitoni, chiva ite bitoni. Wachimanyi tina magezi chitoni. Omutunga mugezi. Eba talent. Eba talent. Omutunga ye. Ne wabate yasoma kompyuta, nenga uchikwada yane kompyuta akola chini. Chomu some samu katuna higida wu. Aba yu talent. Omutu nga yali yao makanika, na yu talent. Ya wakwade waluwa usome, na yu talent yu wa makanika. Ebe ila wu. Etani kampola. Nga ya kuata kantu, na hata niko kupanga panga. Chomu yu wabate bote basoma. Habula kukuka mwecho chakola chini. Chiba mula vye mutani, wame ya kata unajakola chini. Na kukuka mwecho. Kati msa singafi uzuwe tuina tetumanya talenti, tetumanya muze, tetumanya nabisa. Kati msa singo solo kuruwa njiso muze, chitufo solo kugaye kugeza hako. Na ye uwezo kutawa nilo wili. Okay. Nga amazima genyi tuina chogenda kukula kumuze, tuina chogenda kukula kumutoyo, ne ubo kurutia. Omutu waba kulanzi wa, ni wanchima, chizuwa kumuchu so kumuza muze nini. Uwe chiteke ini. Wemba na kulanga mbutufu manyi ndi haka unga, otani kote kungani tuli haka unga. Tuina utani. Nga mkuze kalia, sika ina kwa uzivu. Okunga nti tokalia era chinkalu biliza era wakiri ngire rusi ne neba okalia ne kalia kale ne bika kuera mwe kale bubaka kibonzo kuereza abantu abali mu family nga bwagira ba nga bwagira ba ekikulu ekirimu nti waba wait soboka okutereza okay kitereze bwe waba wait soboka waba wechi waba damage beyond repair ngatu cha sobolanga ne wolwano tya ngoba ogenda kweta wanya kwe njini na kwe sako mzuhu wa rubelida. Wawo chole kano gama echo chigenzi. Mchitadi. Ne waba wechi solo kutelezi kwa. Ogeza hako nuruwana. Na ye chukuru mcho. Tupeda abantu nga mbulamu wafe. Tufune miti mikitebe nkira. Mubi enfuna. Mubi omukwanu. Mubulichimu. Tufune miti mikikola chini. Ejitebe nkira. Ejita wanka wanka. Echo kubili. Echintu revenge wana itubie wali mbulamu wese. Kubanga revenge yo nako jikola mbusungu. Okay. Kubanga uli ali zikamba ze pisa we banga ne revenge nga gwaise wochi. Wabulo busungu eroko chako zechi. Ochabu sibye. Teza e uchikola erosa sura chiri. Kati ukwewa echaku nyiza chikazo busungu chakola chi. Era revenge yo nako ebuba busungu. Kati ukwewa lebe byo na to wa busungu. Ati to walokola revenge. Kale. Ensonga zitegereke se ulu jinyo bwacho mkulu. Sadina sifu kwa shinyenge. Dembere bujumbela.